sinzira ku mateeka agalungamya ensasula y'omusolo omuntu singa alemererwa okusasula omusolo mu budde ekitongole kivunaanyizibwa ku kusolooza omusolo mu ggwanga ki Uganda Revenue Authority kivunaanyizibwa okumuteekako engasi ya 20% buli mwezi wabula okuviira ddala mu biseera by'omuggalo ogwaletebwa ssennyiga omukambwe emirimu gy'abantu mingi gyasannyalala era bangi tebasobola kusasula musolo ogwo kino kyawaliriza URA okuteekawo engasi eri abo abaali baludde nga tebasasula misolo nga nsalesale y'okubasonyiwa engasi yali eggwaako ng'ennaku z'omwezi asatu omwezi ogw'omukaaga omwaka 2023 kyokka olw'okuba abantu bangi ababadde batannasasula misolo gyabwe abakulira Uganda Revenue Authority basazeewo okwongerayo ku nnaku z'okusonyiwirako abo bonna abalemererwa okusasula emisolo gyabwe mu budde nga si baakuwa ngasi okutuusa ng'ennaku z'omwezi asatu mu lumu omwezi ogw'12 omwaka guno nga mu kiseera kino yennasasula omusolo gwe ogumubanjibwa tajjibwako ngasi bwobanga tukubanja omusolo ng'obadde olina ogusasula nga juni 2023 nga tonnaba gusasula kampeyini eno tujewe engasi eyo n'amagoba ge tuteeka ku musolo as long as bwoba ogusasudde Rita Muzira amyuka omwogezi wa Uganda Revenue Authority agamba nti olw'okuba abasuubuzi bangi bazze babatuukirira nga beemulugunya ku misolo emingi kwe kusalawo okubaddiramu basobole okutambuza emirimu gyabwe obulungi COVID yakuba nnyo businesses era ne tuwuliriza emiranga egy'abawi b'omusolo nga basaba tubakwatireko kubanga business kumanya ekirwadde engeri gye kyakosaamu ensi yonna so naffe ne tusalawo okuadvising ministry yaffe netwala obubaka bwa mu parliament ne bateekawo okusonyiwa okwo Muzira agamba nti singa ennaku z'omwezi asatu mu lumu omwezi ogw'12 omwaka guno lunaatuuka tannasasula wakuteekebwako engasi ya 20% okumalira ddala ebbanga lyamaze nga tasasula musolo agenda ku mutimbagano gwaffe ogwa URA gwe tuyita internet ku web portal yaffe n'agenda mu tax account ye leja ye na era bwatuuka ku leja eraga omusolo gwe tumubanja n'engasi biri separate so kati olusasula omusolo gwabanjibwa nga yeye alina ogusasula by June 2023 kasita agusasula enengasi yo yejjawo bwejja automatically bannansi bonna bakowoddwa okukozesa omukisa guno okusasula omusolo gwabwe mu budde abantu